Eno ye program y'ebyobulambuzi Uganda Ekkula. Kwaniriza nnyo omulambuzi munnange wano ku Bukedde TV olunaku lwaleero nga bulijjo ssaawa zino tuba tugguse ne pulogulaamu yaffe Uganda Ekkula. Uganda Ekkula y'ebyobulambuzi, tulambula eggwanga lyaffe ne tumanya ebirungi ebirimu era ebirifuula okubeera nti no Uganda Ekkula. Tuli Mubende mu disitulikiti ate mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka erya Bukedde. Olwaleero nno tugenda kuba tulambula omuti oguyitibwa Nakayima. Nakayima kirungi mumusomyeko nemuwulira n'okuwulira, naye olwaleero tugenda kuba tulambula ekifo kino kyennyini tumanye ddala Nakayima byajja bitya, era waki Nakayima, era nkizo ki eri muti guno ogwa Nakayima. Negatako mulambuzi munnange omuwerezaawo Amani Kalanzi. Omuti Nakayima ogusangibwa e Mubende. Omuti guno ogusangibwa mu ssaza lya Kabaka erye Bukedde mu Mubende era ku kyalo ekitibwa Boma ku lusozi Mubende, nga okutuukayo 0 kilomita 3 zokka okuva mu kibuga Mubende. Disitulikiti Mubende eriranye Kyankwanzi mu bukiika kkono, Kiboga mu masekkati g'obukiikaddyo n'obuvanjuba, Mityana mu buvanjuba, Gomba ne Sembabule mu bukiikaddyo, Kyegeegwa ne Kibaale nabyo ne bigiriraana. Ekitebe kya disitulikiti ya Mubende kisangibwa mu kilomita 172 okuva e Kampala oba ze mailo 17 era okuva e Kampala. Nyabo nesinyo kusingagana wano abali ku Bukedde TV program efe n'ebyobulambuzi bandyagadde okumanya. Asaba nange neyanziza era nsanyusa balaba amanya agange yenze nagadja kijambu. Ndi wano nkolanga alambuza abantu era ku Mubende Town Council, naye nga waliwo ebitundu bibiri, waliwo ekitundu ky'ebyobulambuzi, waliwo n'ekitundu ky'ebyobuwangwa. Nze nkola ku kitundu kya byabulambuzi se. Awe nyini we tugenda okutambulira n'okulambula kwaffe nga bw'otutegeezezza, omulyanda gwadde okumanya ali e Masaka, Mpigi, Luweero n'ebitundu n'ebyeggwanga, pulogulaamu eyitibwa Uganda Ekkula. Kiki ekifuula wano okubeera nti nno ddala waliwo eky'Ekkula omuti guno oguliwo? Kino kye kifo koze ekimu ku bifo ebikulu ebyabakyezi mwe baayitiranga oba bwe baayitirako oba bwe baabeerako. Bw'okwata ku bifo eby'enjawulo abakyezi mwe baabeeranga, waliwo ekifo ekimu bakiyita Kitagata, waliwo ekifo Sembabule mu bigo bya Mugenyi, naye ne wano e Mubende wali Nakayima. Nakayima kye kifo ekimu abakyezi mwe baabeeranga. Omuntu bw'awulira Nakayima ategeere ki? Mpozi olugero luwanvu. Nga kigambibwa nti edda ennyo wano wajjawo Abooluganda babiri, omu baali bamuyita Kitaka ng'omulala bamuyita Ndawula. Kale ne bajja ne babeera wano nga bayitawo Kisozi. Kale nga bw'olabye nti bwe mbadde mwambuka era mulinnye lusozi, kye kyatuumyawo Kisozi. Ne babeera wano Ndawula mu kujja kwe yajja n'omukyala, naye ng'omukyala amannya ge tegakoze ki? Tegamanyiddwa. Ensonga nti edda mu Afrika abakyala amannya gaabwe tegaamanyibwanga, gaabikibwangako, nga bayinza okuyita mugole Kabejja oba maama gundi, nakino bwe kyali ku mukyala wa Ndawula baamuyitanga mugole. Kati omukyala ono yajja n'Endawula ne babeera wano. Ndawula obukulembeze bwe bwali bulungi nnyo, abantu ne babwagala. N'ekiseera kyatuuka Ndawula n'abula. Tekyewunyisa kubanga mu byafaayo abaasobako ku history batugamba nti abakyezi baakolanga ki? Baabulanga, tebaalinga bantu ba bulijjo. Mu Luganda olutuufu oba olwangu lwandiyise nti baali misambwa abakyezi abasinga obungi. Kati mu kujja kwabo wano Ndawula n'abeera omukulembeze era mukulembeze mulungi, amala okubula muganda we Kitaka amuddira mu bigere. Mpozzi okuzaayo ke mabega abakyezi be tuwogerako baava mu babiito. Ababiito obudde obwo bwe bwakabaka obwalinga obufuga mu budde obwo, naye abakyezi bano mwe baava. Kaakati Ndawula amaze okubula, muganda we n'amuddira mu bigere Kitaka. Naye nga Kitaka kigambibwa nti yafugisa abantu omukono ogw'ekyuma, yabatta,
ala ne basenkwa ne bavawo so abana abantu ne bakendeerawo nga batono kati nno wano wagwawo enkyukakyuka sinzigu naye ngezze mu bubi mu lubiito baga nti enkyukakyuka sinzigu ngezze mu bubi ekintu ekyo bakiyita Mubende ekifo ewagudde enkyukakyuka sinzigu ngezze mu bubi no ne batandika okuyita Mubende mpozi nyinza okuwa ebyokulabirako ebya Mubende ebirala nga bw'olaba kanungu nga bw'olaba buduuda eyo yonna omubiyita asobola okuyitayo Mubende kati ne wano baayita Mubende kuba wali waguddewo enkyukakyuka sinzigu ngezze mu bubi kati nga balowooza nti anaakyusa kitaka teyakyusa kati ono omukyala eyalekebwa emabega oyinza omuyita namwandu wa ndawula ndawula gwe yajja naye n'avaayo nalanga kimuyitiriddeko n'agamba nedda abantu obatanye ekyo kibonezo kikendezeeko kinene n'agamba nti oyo gw'ogenda okutta tomutta okutta tekyetaagisa aba tekisaana ekyo nno mu luganda bakiyita okweyimirira ssebo era omukyala ono ne batandika omuyita Nakayima baamubulamu oluvannyuma lw'ekikolwa kye ne batandika omuyita Nakayima kubanga yeeyimiriranga abantu mu nsonga zaabwe kyalinga kyatteeka nti nga omaze okulima olina okukwata ekitundu ku by'olimye n'okitwalira omukulembeze kati abantu baali tebakyabitwala wa mukulembeze nga kitaka nga babitwala wa Nakayima kubanga ensonga zaabwe yali asobola zimulungula mu ddembe kaakati nno kitaka kigambibwa nti yafuna obusungu n'ayagala okutuusa ku Nakayima obulabe era kigamba Nakayima yagenda n'atuula mu muti ogwo n'abuliramu naye nga tannabula yalekawo akabonero akalaga nti yatuula akabonero akaakabi naera olabira ddala omuntu ng'atudde yalaga nti yatuula nga tannabula nga bwe tujja ndowooza okulaba ssebo kaakati ekyo oluvannyuma lwa Nakayima okubula kigamba kitaka yaddamu n'atulugunya ate bupya abantu kati nti omusajja omu n'agaana naye Nakayima ng'abadde atuyamba nga tannabula kyemmanyi teyafa bufi yayingira mu muti ogwo lwaki sigenda ne nsabira ku muti ogwo ne ndaba ekinaddako tebwe yajja n'asaba olunaku olwaddako teyattibwa abantu ne bagamba kirabika waliwo awo amaanyi ag'enjawulo kubanga abakiwezi kigamba nti baakolanga ebintu eby'enjawulo baawonyanga bazaazanga kati abantu ne batandika okuddukiranga ano bwe baalabanga Nakayima akoze eki abulidde naye ekyenjawulo ekiri ku guno omuti era ekireeta abantu abangi okuva ebule n'ebweya ti abantu beesomba nga tebalanze kuba gwe abantu mbalyanga balanga wano gundi ne gundi tutunda kino tunda kino naye wano tebalanga naye abantu ne beesomba nina omuzungu omugwe nabuuza nti lwaki mwesomba ne muva e Bungereza ne mujjano n'agamba nti bo bayina enzikiriza egamba nti abantu bwe bajja abangi nga tebalanzeewo wateekwa okuba waliwo ensonga ey'ensonga yebaleeta okulaba kiki ekireeta abantu okuva ebule n'ebweya ne bajja waneeno ku Nakayima ebisamaaliriza ku muti guno by'ebisenge 18 ebikolebwa emirandira omuti guno gusangibwa ku lusozi era kuno kuliko n'oluzzi okuva amazzi ge bagamba ag'omukisa awamu n'okuwonya obulwadde obwaliwo ebiseera ebyo obwa wayirindi oba tumuyite smallpox mpozi nyabo omulambuzi akatogattako mu pulogulaamu yaffe eno nga tuwona mu kifo kino oyo Nakayima ku muti guno yandagadde okumanya bw'otulaga nti ndawula ne muganda we bajja wano n'omukyala etamayina linnya ate wazza omukyala omulala afuuka Nakayima ataasiza bano nabano nabano emirembe egijja yaavaawo ssebo omukyala ono eyajja n'endawula n'ekitaka mu kutuuka ano baatuuka abantu basatu si babiri baatuuka abantu basatu naye kigambibwa nti omukyala ono yabeeranga ne nnyina mwiru era mu Fort Potro bwe bayita mu mabeere ga nnyina mwiru we baabeeranga awo nno ndawula bwe baava naye n'omukyala ono ndawula n'ekitaka bwe baava bajje basenge waneeno ku kisozi kati gwe ebbanga ly'omaze wano lyenkana ki ssebo lya myaka nga 9 kuva 2005 abalambuzi bakika ki abatera okwettanira ekifo kino abalambuzi buli kika kyonna ssebo tufuna ebika eby'enjawulo tufuna abava mu Bungereza abava e Germany aba wano mu Uganda abanyarwanda tufuna amawanga gonna ag'enjawulo ssebo ssebo mu myaka 9 gwe gy'omaze wano ddala lwaki olowooza Nakayima yabulira muguno atagenda mu kitundu kyakyo nakubanga emiti gisangibwawo mingi nnyo kyanjawulo ki ekiri ku muti guno kyenyinza okugamba lwaki Nakayima yabulira muguno kuba we baabeeranga gino emiti emirala gyonna gy'olabawo egyo emito gy'olaba okusinziira ku lugero nga kuba mbadde nkyayeeyongerayo nga nkunyonnyola guno gwe gwaliwo gwokka mu budde obwo ng'omuti omunene kuba ate era n'ensonga lwaki nsuubira nti yemwe yabulira kitaka ng'atandise okutulugunya abantu abayisa bubi kyenabadde neerabidde okugamba abantu bajjukira ne bagamba nti naye obukulembeze bwa kitaka nga bubadde bulungi lwaki etunoonyayo ensigo y'omuti ne tugisimba okujjukira obukulembeze bwa ndawula
kakati wa nche bakola nebagena nebanonye nsigo yomuti era nebasimba omuti ogwo era mutuufu omuti ogwo tegwali gwa Nakayima gwali gwa Ndawula nga kijukizo kya kujukirira kaani Ndawula naye ebbanga ligenda liita Nakayima amala okubulira mu muti ogwo olwo omuti gufuuka ogwani ogwa Nakayima olw'abantu okujjanga ne basaba byebagala ne bakola ki ne babifuna naddala kwali omucweze yajja n'asabawo n'atattibwa enkeera awo abantu bwe batandikira okujjanga bajjumbira guneeno omuti kati nze kyemmanyi nti lwaki yabuliramu kuba kyali kijjukizo nakyabba y'ensonga oba lwaki yalondawo n'abulira mu ogwo omuti ate ekyenjawulo ekirala ekireeta abantu okujja okulaba guno omuti omuti bagwogerako nti guyina ebitundu ng'ebyomukyala guyina amabeere kugambe nti no guyina akabina ng'omuntu atudde omuti bagamba guyina ennyindo eraga nti Nakayima wadde nga Nakayima okuva okujja kwa kitaka n'Ndawula ne Nakayima baava abaava fotopotro mabeere ganyina mwiru naye Nakayima ate yali ava mu ankole kati kulina ennyindo eraga nti Nakayima munyankole nayo kweri kuliko feesi bagambe yo feesi ya kalisa era abalunzi bagendawo nnyo ne bafukamirawo ne basaba n'ebintu ebirala nga bwe tujja okubeera nga tubiraba ebintu bingi ebikolebwa wano wennyini ku lusozi luno okugeza waliwo abasabirawo okukubuulira ebyafaayo nga ggwe omulambuzi engero n'ebirala bingi mu kifo kino we tuli olwaleero waliwo wadde wakabenjeko n'ebbanga ly'omaze wano wabeerawo obubenje waliwo obubenje nga bwewuunyisa nti obubenje ekuganga era bwekugambye nti ebyabacwezi byalinga byabyewuunyo bye baakolanga kirabika abacwezi abo nakati bakyaliwo obubenje bwe ndabye obwenjawulo obuze bubaawo sibutiisa nnyo naye nga era nako kabenje akabenje akasooka ke nali ndabyeko n'amaaso gange waliwo omwami omu yali aleese eddagala oba nga ng'obutwa nga alina gwazze okubuweera wano naye yali yakatuula wali eri maso enjuki nezwanatukayo kuba wabeerawo enjuki ezo enjuki zirabidde emyaka mwenda tezisenguka zibeerawo nezivaayo nezimugoba bwe zimugoba oli omukadde n'agamba nti alabika alina ekibi kyakoze n'amugamba yatula kyobadde ozza okukola omwami n'agamba nti kubanga nga zimuyikidde erina zimulumyerumye n'agamba nti no mbadde ninaana omukyala twewalangana byattaka mbadde nzize kufuna ngeri ki gye muwaamu obutwa era bwe yakyogera enjuki neziddayo otujja mabega nango tugamba abacwezi n'ababiito wetwogerera kati mawanga ki agasangibwa wano amawanga kozi nga bwe bamuyita Nakayima bo bagamba nti yeeyimirira amawanga gonna era buli ggwanga lijjawo naye lwakuba nga bonna agamba nti no oba ekintu kibaako obwannannyini kale amawanga omu gw'abacwezi mulimu abanyankole abanyolo n'abatoolo okusinga abo be bagwa mu oluse naye nga n'amawanga gonna buli ggwanga lijjawo abasangibwa mu kitundu kino abasangibwa waneno mu kitundu wano Mubende no nga bw'ogiraba kinta buli kya nga bw'ogiwulira oba nga bw'ogiraba kinta buli ky'amawanga naye ng'okusingira ddala twandibadde tulina abanyolo kuba be batulinaanye bw'ova wano odda kibaale era wano waalingawo banyolo era mu kutandika nze okujja wano mu 2005 abantu baali boogera nnyo nnyo olunyolo era abasinga bagenze bakyusa kale lutoolo na lunyolo bagenze bakyusa bukyusa nga bayika olw'abalala abavudde mubitundu ebyenjawulo ne babegatta kate nga boogera Luganda jjukira ekintu kimu tulinire bannaffe aba Lomi's wine ne Lomi's whisky ekyokunywa kirimu eddekende katukomewo okyalaba pulogulaamu y'ebyobulambuzi Uganda Ekkula.